Mutore. Sister Wachu. Tana. Muramwisi. Alright, His Excellency Robert Chagrani Center mu asisinkanye mu kubonga agenda ekisoro kukwewandisa kwa tana asisinkanye abamu ku bawagizi ba National Platform abawagizi benga bamulindiridde mu kubo era bwe batyo Seeka Junction akatono nyo bwe batyo abawalizi bo kuvaayo n'ababuuzaako atira ni bamusaba bamuwerekereko kutuusa lw'anaatuuka gy'agenda tugenda kwa kutwalayo tetunayingira kisoro direct wali wakati ewali ekinyisi naye nga kyakutedda mwiraba.